Inside Story Uganda, real source of political updates. Era kwatandika n'embere okuba nti nno waliwo obubenje buzebawo ennaku zino nga abaka babiri bagamba nti weekend basuka obubenje yasooka okuba nti afuna akabenje wadde MP Nambeshe opposition chief whip okuba nti afunye akabenje awo saidi z'embiko n'abanga daisi bubi naye ali mu mbeera agenda ali mu ddwaliro kuba nti aserera omukulu Mujuche naye yafunye akabenje omwafunira abantu basatu beddu ku luguudo lwa Masaka Road awo naye nga ensembere tusaba abaka emba mutambula entamba gye batambulamu obubenje speed gye muvugirako mbere nga mugikkakkanya kubanga mutambula nga mulina obulamu bw'abantu mbino okubanga mukosa wamu n'okubanga ngenda kubanga ali eko obanga nze ebigambo by'omukyala minisita w'ebyobulamu Jennifer Acheng yagambye nti baneka tubeere vigilant kubanga waliyo third wave ya covid bali mzee tametagala kuba nti awulira embeere naye nga bwatugamba basanti ba president batugambye third wave ejja nengenda kubanga nzibu nnyo wabula okuba ndisa webulamu naye yagambye nti ata abasomesa mwennyini muve mugende mwegemese okubatuddamu okubanga tusoma abaana basoma naye nga twebuuza abasomesa bagende begemese eddagala liriddawo FDC yavudde neraga nti nno wadde gavumenti mwetegeteekere third wave nomuteekewo eddagala mugemesa abasomesa mugulu amasomero mufuje okubeera nga mudda mu kupanikinga n'okuba nti mudduka emisinde mukutamo gyatandikire ku nsonga yennyini ey'okuba nti nno third wave ejja Minister of Education yatugambye nti abasomesa bagende begemese naye twebuuza eddagala nabagandi n'abaana badokita bali aba basatu mirundi sini yali mu USA ne mbagamba nti nze neesomesa nzekka ebintu ebisinga obungi why tukiyita deprofessionalization nti bano nga tebanategeera basayantisi ba Museveni mba mmanyi nti nabagamba nti covid ayina solutions bbiri vaccination and dispersing kakati mumuli ku dispersing which means you will do it regularly tujja kubeera ku ekyo tubeera ku ekyo ever unless you vaccinate your population the other alternative is dispersing or avoiding it like me babajjeeyo what have they solved bo balya sente zaabwe babala Museveni era abo bennyini be babala kaavu ba weather forecast naga ntidde you see natural figures are they from the Bible? Does Museveni read the figures from the Bible or 60 figures? Nze Museveni yatandika okusoboga bamusenero era nemwe yatugaba science bamugamba nkomawo biwedde kubanga mmanyi nabaga nti these people the COVID cycle curve raises this road. The moment you lock down nemukomawo mukaddamu nemukafuna bwetuge ntutule waka ne batagema bwe nabawandikira akatabo kange Museveni's syllab manyi babadde banoonyesa buli kyenkola kyonna ne bakirinnyo paka lwemba bye the mistake you made I was watching them with their lawyer the lawyer told them we have two alternatives to come on the dock and defend yourself. Two, the most dangerous man is Mirundi. As long as Mirundi is contained, nedda mwakwata bilioni 10 muzi waba amawuli. Nentwe yako nedda katembe ne munne wako. Buli bubiri. Wali kana kalina omuntu ogukala bwe kalinga esawa y'omutima. Buli bubiri. Omusajja obwo buli bubiri. Kubambo mane. Kalina omuntu katambula bwe kajja kabunya olumu. Kalina obusote bukaweddemu. You fight me you people. Kakati president bagambye write a report I was watching them bawandise paragraph nya mwali wandise 5 ti omusajja kyapa atukuba bwe yatenulira business yaffe na nditutya ate mubakunzira singa mu family semuli muntu family zamu omuteego when I die ate mubantu mukyayogera nani family gwawo kwa jiji family yo negwawo
umuleba akalinza ako nakana akala kaina obutobo kajagala ddu kakati mwembabuulira these people bababuulira amazima bascientists batubulira amazima Museveni n'abascientists balidda Dr. Lwanga what do they have is a misnomer scientist what have they discovered tell me kati bamutwala ne bamugamba mbu bakola factoring o assembly era kano mwekali kano n'entwe yako is it assembling it is assembling transferring good kayo kakati bamubba president akuze bamubba nti bulimba tewali manufacturing of buses here. Nobody, when you take a visibility study to anybody, mu Uganda mulimu ba passenger bameka. Timu ne bumala okubba ne buddukono nabbana dukono nabbana dukono era mwekalikano. Kano mwezo basi mwekalikano. Kano. Nakuluumuka jagwe bajja kuteeka mu omutayimbwa bali kwokyanga gundi muhanga alizikata mpeko yaveewa. Tujja kusonga ya COVID. COVID tayina gyalaga. We don't need lectures about COVID. COVID, its curve raises on its own. Era we shall be indoors by Christmas. Don't import it for Christmas. Tugenda mu lockdown. Christmas tugenda kwenda mu lockdown. I'm telling you. Nabaganda weteketeke. Why? What have they done? Minister of Education alivile nagamba nti abasomesa bagende begemese. Tuguliwa amasomero ne twebuuza vaccine ziri luddawa. Because short-term strategies don't solve a problem. COVID has only two alternatives: dispersing and vaccination. If you vaccinate half of the person you vaccinate means ngabola babamaje. Nti abamaje ngaina oba abapolisi be Kenya. All the policemen ono kabangali in Kenya have bulletproof vests. Nenkofiira zino ezayitamu masasi in your first you are the policeman obanga bwolaba nti abenzi alina condom but even condom has a percentage kuba condom simpya zina zeba ku myaka gy'enkaaga bazitanga duty zaliwo kamimba if tuwe tumanyi zakajja muze mulembe kwa omantereza akantu kanga mayibu ntawanya bobotayi katani kali bulungi awo yes tugende kati nkubuulira nti the only solution to COVID is there are three. I don't need lectures on this. One, manufacture your own drug. That is number one. All of those drugs you are depending on have variations. And two, you remain Museveni yagamba ti musimami wa Africa ni nani? Musumami wa Africa. We are seeing people landing on the Mars. This is an international heritage. Museveni yagamba ndio fe tulinga ebikenne embi kutiya ya sukari. Kakati when you see that you cannot produce your own good product, then you rely on others like ebikenne embi. Museveni talked about ebikenne embi ebiri ku kutiya ya sukari. Because you will depend on others. Okay. Fe twali bana bato batubegeranga emmere. Mama majeewo batukolezanga yawo nga olowooza essowaani zaali zirabika essowaani za paasi omanyi mu Luganda bwe tuziyita embuga bya essowaani za paasi tuziyita embuga balya bazikubaganyanga bwe bati abantu b'ekyalo ne bategeera nti abo balira ku paasi. Society has developed kati unless you develop your own medicine rely on others you get three problems. First of all weina kulinda bakubegere. Two, these drugs have variations. Till you're 65, America bebaina yokka. You're 95. And they are now talking about a booster. Nabagamba, and many people who go for second jab buffer. Why? Oxford University ekizula nti it takes a year to get a second jab. Kati nje kashamutandika ebyakafu wakano. Eri muntu agenda kunkuba kayiso wano. If all of you are vaccinated, where will I get it? Yes. Because how can an impotent man acquire strategy
yagwandi abantu bonna bagemebwe bosigala bagemeddwa sijja kuteekebwa mukanda until certain scientific issues are explained. Let me tell you, basajja mu mwesimbe naye sijja kukyogerako. Mzee Tamale, kyemanya okugamba you are an influencer. Boyogeresha abantu bakitwala mu society. Kusoma ndi bogante bagenda kugema. N'abala bagana. And they protect me, can they protect themselves? What abantu bagobe bajja kugana. I know how much I'm respected in this country. Yes. And the following I have go for vaccination. But the doctors should explain that since we are using other people's drugs, research is going on. Okay. There would even be a department that abolishes people about development. Once you don't have kanukakolebwa mu Uganda. Yes. That's why I trust it. When I develop mu Uganda mukiraba temuyina higher purchase. Tukita higher purchase. I buy a phone, I take it at home, I will pay it in 6 months. Olwokuba banna Uganda bafere. Uganda temuli higher purchase. Nabaga nti you are this why should do the batembe is threaten the abatunda maduka. Why don't we have all of these shoes at the verandas of a butter shop? Why? The quarantine omuntu onazo okulinga to ya butter cannot be distracted. But in the post office, those who are selling stamps and envelopes operate on the post office premises. What does it mean? Which would be a monopoly of post office. It means the managers inside the post office give these stamps that would be a monopoly of post office for easy monitoring. As you make a changes, I go back. This is higher purchase. If I get a drug manufactured in Uganda, then whatever it is developed, eddagala limala emyaka emeka, eddagala limala emyezi esatu nilibigenda ku nkima nekola. Kati the drugs you have were tested on people abebweru. I told you I want the Chinese that cook parade themselves as our friends, African friends. Why did they target Africans in China? Why? Unless I get an explanation from China as to why they had to target Africans. Why? Bane babakola kine babakola kubati muti munyiga mbu abaganda bagamba omugaga omuwabu twayina emmere yetabula gwatanedda batandika okulima. This is why the government has lost. Nti balowooza okujooga abantu. What about a man like me who cannot be humiliated? Myaka 8 ndi wange ntudde. Olaba sina sente. Onyirira. Tuyinza kunjoga. Ndi mutane wakajija njoge. Kano kana kayina obutono kwanjo kaladde bwe kati kanjoge. Ono gwe nalabanga mwavu nga yine ngatto yalu mwanjoge. Where do you get money? Nange ndifuna mu yakoni. Wamunjoze mu yamu ndifuna mu yakoni. Mulikonya agenda kulembera kuona. Koni means something in the future. An impossibility. Okay. Wewe mzee tamujja tutandike n'ensonga yokuba nti no government yavudde ne baba. Ekyo tukitegeere. When they tukita inoculation theory. Okay. An aggressive third good. What have you done in the place? You wouldn't tell us. You would even tell us when you see the captain in the plane. Your captain is in the charge, then you are in danger. Why should the Ministry of Health inform you that you have a third term, which is aggressive? You would tell us no. Because of our preparations, we've gone through the third wave without testing, knowing it. Kwati bachimasente, kwati badayana bachimasente. Kuba mwe nizo kubakirizamu me to accept the government gundi oba will you see me in a hospital intensive care unit, have a clinic at home, have a clinic. You think I've never suffered the good COVID? Uloza tankwata omulwalako nebakujanja bono wona clinic eri wange waka ne mukazi wange omukulu ya mulwalako clinic eri waka nabadde ngamba ne mukwano wange ne mugagwe singa wagenda mu government gundi kubanga bo namugambye ndi omanyi tuyita omugundi omulogo omuzika munda a witch but who is also a cannibal, a doctor. Gwe mirundi genda kumu intensive care ntovayo ngoli mulamu bakolereko publicity omulambo baguteekewo bagulireko sente. They have a clinic at home because I trained the doctors.
nabaga nti ali train according to the moon n'omuloko mulina aligenda okusikira ebintu byatamanyi n'abalogo mzetamanyi yatandike n'ensonga y'okuba nti no gavumenti yavudde nebanga yagadde so the issue is coronavirus if you cannot go because they are still nze Museveni oyo mumanyi when I look at Museveni I can't Mbabazi yagamba tumwebaze nti omusajja ne Museveni badde polikezi tosobola mulwanyisa n'omusobola naffe twalowooza nti Museveni mulalu omusajja si mulalu is extremely genius. Have you heard Museveni talking about mass vaccination? Museveni is muyekera. He moves cautiously. What if the Bazungu tell you one morning all the drugs have a problem? Museveni attributes abo asante banga abo kati Musenero nagijja nita tulinda kutagwe Musenero when Museveni attributes nakuteekako ekakugejja nolowooza nti kite nobba n'ogula amayumba Diana n'agula amayumba buli wamu yaba amanyi walibuuzizza abaganda bagezi abaganda bwe tuba tuli emmere tugamba ogabudde ssebo ofumbye ennyo nnyabo we attribute to boss kubanga singa ogula enkoko mukazi we nagiteekamu omunnyo munjeewooma owomesaani mukazi ani agabudde omwami yaguze ofumbye ennyo nnyabo ogabudde ssebo kati yo Museveni kyakola mu ssenero n'agejja n'agula amayumba ne Diana ne bagula ebizimbe ebidduka mu kibuga. This man has attributed to you according Museveni wali omuwuliddeyo does Museveni attribute anything good to anybody? According to your doctors, they are here. Musenero ne yereka Musenero ikiteete gwe bajja kunoonya n'abaana bo bajja kunoonya Diana aduke whereas Museveni attributes fe abawoomi nga tulinda ba Musenero ani yamulimbi mujja kulaba Musenero ng'adduka mulabe Diana ng'adduka. You people don't make this commercial. No. Let us move cautiously. In fact, for me, before these people, the Europeans and Americans, reach a final destination, I will continue with this. Prevention. Okay. Prevention. Because there are many unanswered questions and they making mistakes. Oh no, Gondi, yabade ne kagonde. But for me, ebyokufa kw'abano bakuteesa baani alina okuteesa kuteesa oyo President Rice